gwalina okwesiba ku olubuto nga tofuluma bulungi, mukwano gwange ojja kuba okozesa eddagala lyaffe lino lijja kuba likuyamba. Ojja kuba okozesa kisanda, oba tomufunye ojja kuba okozesa omululuuza. Eddagala lino lyandibadde ddungi mukwano gwange n'olinywa ku makya gwe amaze ebbanga nga tofuluma oba nga tofuluma bulungi. Wandibadde olikozesa ku makya naye nga wafumbyeyo liita 5 y'amazzi anywa amafumbe, kijja kuba kikuyamba nti eddagala lino ligenda kukuyamba ofuluma. Kimanyi buli luvannyuma lwa ddakiika 10 ku 7 ojja kuba ofuluma, oba kisinziira bikyafu ki by'olina mu lubuto lwo, bijja kuyamba okufuluma obulungi oweweere. Naye olunaku luno mukwano gwange ng'onookozesa eddagala lino, mbadde njagala olufuula olunaku nga oli ofu nga togenze ku mulimu, kubanga kijja kutaataaganya, kijja singako eyasigadde awaka singa ogenda ku mulimu ng'olikozesezza. Eddagala lino fumba ekikopo kinywe ku makya. Kyemmanyi obunaazibira olw'eggulu ojja kuba oteredde bulungi, naye olunaku luno nja kusaba toliirako mmere enfumbe, ojja kuba okozesa bibala. Buli w'ofuluma emmanju ng'otopingawo amazzi, kikwetaagisa ng'olina amazzi nga wategese n'ebibala byo, kubanga omubiri ky'ojjamu oba olina okukizzaamu naye nga ebikyafu bifulumye. Mukwano gwange atategedde ensonga eno ndakusaba commentinge gamba ekyotategedde, naye nga omululuuza oba kisanda eddagala lye tujja okozesa. Beera n'amazzi n'ebibala, olunaku olwo toliirako mmere enfumbe osobole okuba nga omubiri gwo naawe gweyagala oguzuukuse. Nakusaba olayikinga channel yaffe eno.